nkwebaza okubanga okyali naffe mu programu eno akabinkano. Ndina abagenyi bali bana we tugendedde mukumulamu mwami Ssentongo gwe bayita muvawala nze navawala kyagwe nava kyagwe mwekambabulire mu byobufuzi ekirala kyensinga mikwano gyange nze amazima gabeera maki gabeera mazima bwe ŋŋamba nti Ssaabasajja Kabaka ffenna muwagira era Ssaabasajja Kabaka musoosowaza ozizayo ebya Buganda ng'oli Sembabule emipiira gy'amasaza gy'owagidde si Ssentongo kaapu kkiriza nti munno awagira ebyaki ne Ssaabasajja. Ekirala bakama bange okusoma kuno abakulu bano bonna baasoma naye nze e Masaka municipality bakama bange okusoma kwange kuli mu sayansi wabyabufuzi n'okukulembera abantu ako naye kagatta ku experience eri diguli zonna zoze nga nfuna n'ebirala so kyeŋŋendamu bakama bange kyembasaba banna Masaka municipality nakisoma n'ekirala omutima gwange kankubuulire teera okugaba kuva ku mutima wali walina naye ng'obukodo bwalina muzibu nnyo nze we nateekeramu mu mipiira gy'amasaza nali RDC ng'ate ndi n'akamuli naye navangaeyo nensala Kiyira nenzija nensala Wano nensala Lwera nenteekamu ng'Abaganda bange balamani yani so omutima gwange okukolera abantu nja kuweereza bannamasaka banneewuunye era nze kyembasaba bino kasita mubire byembasinza gwe kankubuulire omubaka wa palamenti bw'oba okola shopping yo ng'ozzeeyo eka oshopinga wa omwana Kiyimba yagenze n'agamba omuntu n'agamba nti ono ye yafuna n'omukisa oba agenda ekisekke waka atemera ku lupya waliwo oluguudo awo olutema ku Masaka n'agenda mu bazali era bw'abadda tamanya na biri ludda wa naye nze emmotoka zange bazikanikira Masaka nzooleza Masaka galagi ziri Masaka shoppinga Masaka awona mu butale Masaka akati goyagala nkugambye mulina sayansi wammwe Masaka mulina sayansi Masaka gwesitege Masaka tubonga na buli muntu e Masaka emmotoka z'empaka zabadde wange zibwatukeza guddewo omwaka investment ziri Masaka naye ekyo nti basinga nnyo ate nja kugenda mu maaso n'ekirala kye mbasinga history yange eraga sibulirayo nga bampeereza naye nabakuweereza e Kampala emyaka n'emyezi 10 noli okujjukira ng'ebulu emyezi 2 egyo njagala mbabuuza ekibuzo ekirala era kyangu nnyo abantu bamwe bwe mugenda okuweereza baagala ki onalibo Nabira mu Kampala wano okusingira ddala abantu baagala nnyo eddoboozi lyabwe okulituusa mu paalamenti. Ekyokubiri ffenna tusobola okwogera era kyentera okugamba abantu nga noonya akalulu ti ffenna tuli boogezi abakulembeze era abannabyabufuzi naye omukulembeze ayogera ng'ebikolwa zero aba mwogezi wa ku mikolo kiddemu omukulembeze abulira mu paalamenti n'agamba nze njogera n'ennyenjere zikunkumuka naye nga omugamba bwe wamala okwogera kyekyaddako nga zero oyo aba mwogezi wa ku mikolo era nababaganye nti bangi boogezi naye boogezi ba ku mikolo bwoddayo owaayi waliyo omuntu n'omuwulira yo olumulonda ennyumba gy'alimu mu myezi 3 ng'asenguka oyo aba yakima nnyumba mu paalamenti. Omulala abadde mu ka korona amangu ago n'agenda omusanga mu Prado New Model gwe ekizibu kyo yali mmotoka bangi tubalabye ate bannakampala nze nja kwekumira mu Kampala babategedde nze nabagambye nti emmotoka ennungi mu Kampala nzimanyi era nziraba nesizivuga lwaki sisobola kufissa abantu abatayina mwasirizi nze abakyala abasinga mmanyi bamenyeka n'abaana ekintu kya responsibility obuvunaanyizibwa bw'abakazi y'ensonga esinga okubeerayo wansi abakazi obuvunaanyizibwa bubatuulidde mu Kampala UPE schools ntono ate ng'omuluka gw'e Kampala gukira eggombolola mu byalo mu buzito bwabwo awo ne wabaawo obuzibu. Amalwaliro yes tubadde tusembeza nti buli division efuuke nga district level okufuna eddwaliro naye mu byenjigiriza bikyali bifu mu Kampala. Awo nze byensinza okusanga ebyenfuna bannakampala tebalima ennimiro zaabwe maduuka. Ekyokubiri abagwira bamusigansigo tetubagaana naffe tujja baagala nga tututa obuyinza naye musigansigo atuuse okuba ne mu supermarket ye nga yasiika bagiya yasiika gonja yasiika ebinyeebwa
oyo abazze kukaliza bannakampala. Ezo ensonga nzisanze. Number 3, okuba nti nno ebbeeyi ya doola. Ebintu ebisinga buli wagenda okusuubula bamubooleza doola. Abantu baatuuka n'okugamba doola kyeki kiringa kizibu ekyajja mu Uganda. Awo wenjagalira okuba nti etteeka erinywereza ddala balandlord okusaba rent mu doola. Nandyagadde ekyo kikome. Ekyo kiri mu Kampala. Kiruma abantu. Kitta capital. Omuntu asobola kusolooza ng'asitunda mu shillings ezawano. Ate ye ng'anoonya kugula doola asasule landlord. Landlord alinganga asula e Bulaaya. Ekyensonga ndowooza NRM government policy eyo nfu nnyo okugamba nti buli ajja mu Uganda abe ne bwetu ekola kyayagala. Gwokyajinge mu ssente z'ewammwe naye ng'ewammwe tewasobola kukolerayo. Wayagala kujja mu Uganda mw'oba okolera. Ate ssente za Uganda toziwa kitiibwa. Embeera ezo ndowooza zensanze zisinga okuluma ennyo. Tweyanzega tulaba ku Bukedde TV tuli mu Kabinkano. Genda ku Facebook yaffe Bukedde TV ya Kabinkano oteekeko ekirowoozo kyo. Nali Bukasule abantu baagala ki? Kasooke nyambeko ku mukyala Honorable Nabiira nti ekizibu gavumenti yakiraba era yakitandiseeko nti Secretary to Treasury manyi ebyensimbi mwempangaalira yawadde ekiragiro nti ne contracts zetubali tuwandika mu dollars tuzikyuse tutandika okuwandika contracts oba eri international oba eri national mu shillings zaffe mu sente zaffe za bulijjo. Ekitegeeza nti wakomye we tugenda otandikira okutandika okubaga etteeka lyennyini kuba kati instruction bwejja olayinza okuwaabira nagati ffe tuli international tetumanyi shillings zammwe akati ffe bwe tulidda mu parliament eno awo tugenda otandikira tujje guideline gyawadde tugifuula etteeka ekyo kijja kujandoza Public Finance and Management Act jagituusa. Ekyokubiri abantu baffe naddala benkiikirira sample space eyange ya mirundi ebiri eriyo bwe tulina njawulo na Kampala Nansana na Bweru tetulina njawulo boundary yokka yetwawula era kwe kusaba gavumenti netufuula municipality kuba naffe tube nga twetongola mu byensimbi nga twekuŋŋaanyiza omusolo ne tugukozesa. Nansana na Bweru muyinza okuba temuli nnyo kukaayana kw'amasannyalaze mazzi ga midumu malwaliro obulwaliro mwe buli naye kati engeri naffe gye twafuuse divisions tuba twagala hospitals nga Kampala bweyakoze gavumenti nezimba hospitals ezo Kawempe Kiruddu Naggulu Nabiira kati awaliko nazabunaza naye Naggulu tulina ekizibu anzijukiza ensonga eyo gavumenti kubanga kati eri ekyakola yandijje kubanga ministry yawamba eddwaliro ly'Enaggulu yagaana olikomyawo kati bw'olaba ekisobye bw'ogenda mu KCC nga bagamba baagaana olituddiza sibo yawamba gavumenti ministry awo tujakatereeza kubanga kyebakola Kawempe kibalina okubanga bakola n'Enaggulu kibalina okubanga bakola n'Ekiruddu akati eyinza okuba yali mistake naye must be formalized bibeere nga bifaanagana mu management akati ffe obuzibu ate bwe tulina awalala Gombe ne Busukuma tukyali ebiti rulu naye nga we are fast growing into a town kwagamba tufuuka kibuga ku speed kuba kati bannakampala bajjeena ensimbi zaabwe batandise okugula mu bitundu byaffe nga bakolamu estates. One beetaaga kati amazzi ag'emidumu beetaaga amasannyalaze okutuuka ku byalo byabwe ebyenjigiriza tukyabyetaaga naddala amasomero ga UPE ne USE naye kye tusinga okwetaagira ddala technical school eya gavumenti enetuyamba ku bavubuka abasomye eddiguli ennyingi eyisa kyasobola kunoonya mirimu kati twagala abaana baffe ne boofunye eddiguli tubenga osobola okuddayo n'osoma omulimu ng'ogasseko ziri byasoma eddiguli gyewafuna okusaba omulimu kati twagala osome omulimu ng'ogatta ku ddiguli yo so ekyo tujja kukisaba infact ffe twagala technical school ng'esobola okusomesa abatagenda waggulu ku university naye nga tesobola kusomesa n'abavudde ku university ng'ekola nga postgraduate naye nga diploma naye ng'eri practical kaso ebyo tujja kubyetaaga kubanga abavubuka bangi wenatandikira okukola okuva nga nva ekawanda njija mu kibuga nga olaba ku bantu abakolaakola kuba tuli bangi nnyo naye ennaku zino ova ematugga ng'ojja mu kibuga okukola naye nga abajja okukola batono nnyo kitegeeza nti abato baffe basinga basigalayo ate nga teri mirimu gy'amaanyi gye bakola so twagala okuba nti abantu baffe
bafuna ekyokukola. Government direction egitunuddemu era ekyagala bituukiriza naye tekinatuukirizibwa. Awo tugenda okuseeka omulaka wekisanja kijja abantu baffe bafunibwe ne basoma ne bayamba okukola ebintu. Makindye East abantu baayo kibuga naye ate eriyo nno ekifo ekyomugotteko Silaamu baagala ki? Abantu be Makindye East obutaawukanako n'abantu balala beetaaga one naddala nga twogera ku kifo kye tugendako ekyamemba paala omuntu asobola okugenda mu parliament n'ateebaka naye ate n'atabeerabira amakulu nti byoteesa mu parliament ebirowoozo ng'obijja mu bali b'okulembera nti kiba ky'amakulu n'oddayo n'obeera nabo n'obafunamu kyokola ki ky'obajjamu. Ekyokubiri baagala omuntu muganda Amani agezi nayogera oyinaga nti tuli mu parliament naye waliwo abafudde naye oli alwazi tuli mu parliament mune parliament twogera bwogezi teri kasente n'ogamba ono bizinensi etafuna ng'ekola bukozi loosi lwaki atayagala okuddayo kyova nti ngamba abantu bemakiri abantu baagala mazima nti gye tugenda eriyo ssente naye okyawula eriwo waliwo abaagala okulya bokka n'abagabanako ne baki bonabiraga nti ye agabana ne bani n'abulwawo ne kakola ki ne kasigazaawo naye waliwo bonna nga bakalya boki bakalya bokka. N'olw'ensonga nti ekyo kikyamu twetaaga abantu kye beetaaga ng'osobola okuba eri bakusindise eriyo ssente era weesikiriziganya nabamubaga nti wengenda mu parliament ng'ate olina kusigala nga bw'okoze ekiba obadde nedda memba wa parliament omukulembeze era olina okwawukanako abantu bakola nti gundi mukulembeze. Kyekyenjawulo ekiriwo nti maama ayogedde ku mmotoka ennene abamu ffe tugenda kugula mmotoka nnene tetugenda kugamba tugenda kukola ki kusenguka naye ekyo kijja nti gwe mu mutima gwo olumirirwa b'okulembera naye abakodo beekwasa nti nze wantuma kuteesa buteesa okujjako nteesa buki nteesa buteesa baganda baffe balwana kujja florida weetuli amagezi gemba waako nti gavumenti enanyini sente zino zofuna ziyinza okuba engeri oziteekanyamu naye omuwendo omunene guli mu gavumenti bwe tapinga mu gavumenti mu budget process mwe tubeera omwo guleetamu item eyamba abantu bo ekyo mukisibeeko nnyo kubanga gavumenti naye oba toli wa gavumenti ng'oli FDC naye nga abantu bakulonze oba mu gavumenti osobola okufuna ssente ezikola eddwaliro osobola okufuna ssente ezikola essomero osobola okufuna ssente bwe bityo ekyo era kyetaaga omuntu nabiira abaddeyo kyetaaga omuntu era alumirirwa abantu kubeera be tubadde nabo bayinza okutapinga batampingira mbuto zaabwe nga tutapingira wansi kubanga tuwotululira Makindye East bonna abakulembeze abo baddeyo awo enjagala okuddira era ku kya maama Nabiira nti abantu bajja ne basiika kabalagala ne ba investor oli najja nga wakala nyoga nti abazungu balina ekisa mwana wattu era nabaganze bengenda sigenda kubba naye ng'omuzungu tasobola na kuyamba ye n'agenda n'anuuna bunuunyi mu tsaala gwa bannayuganda n'agunuuna nga tasobola dde okukola omwala naye ate ekyo naye nakivaana nti mbadde wali wadde mbadde sisobola wadde bazimbira ttooyi wadde bakolera omwala naye ate mumpe ngende mu parliament ate nkole kankuyambeko nyina obwennyamivu tinga MP nalina projekiti zange mu kisanja kiri nga wakyaliwo sente ze batuwa okulaakulanya ebitundu nze nazigattanga nensomesa abantu ebyokukola naye bwe natuuka mu kitundu kya Makindye East nasangayo obwetaavu ekanyogoga abantu ne baŋŋamba honorable ebyo byonna ojja tuyigiriza naye sente zaffe zigwera mu kaabuyonjo tetulina ttooyi kalibu ne banga ekizibu kyabwe ttooyi public toilet ne baginsaba nga batudde ne chairman wa LC1 ekyalo Kiramba kyenakola saali mubi ne mbagamba bagundi okujjako mufune poloti bambi ekyalo ne kifuna ne mbagamba mujja kumpa money power ne bamuleeta ne ndeeta material ne tuzimba ttooyi bwe natuuka mu parliament ne ŋŋamba division nti mutekinge over management mumaintaininge eba yeetaaga kunuunamu oba yeetaaga tebakikoambadde nkireeta wano agenda kumaliriza mwekyo kyennyini era kya maama kirungi nti ye yagenda ate n'akomawo n'akola ki n'abadde mu kisinego era kirika naye nga ekitundu bolonda abalonzi balinga 25,000 abaawa mu kisinego wanegaba naye nga area member wa parliament waffe nga wagendayo okubalaba abagulira kitoko guli awo mwenge baguyita kitoko naye nga tebalina we bagenda bagenda mu buveera mu Kampala kali imagine mu Kampala
okuva wano mu Kampala wakati paka Gaba wali ng'abantu bagenda muki bagenda mu Buveera nimba zimbira toyi nga tuchanga muganda wange yes ejo mirimo je MP muganda wange Amani agambye nti ogenda n'otuuka eri n'osanga tebalina amazzi malungi yegaagala okutandikirako okukola ki okukola nze nagasikadda nga tebalina nengaleeta naye nga siri muki siri mukulembeze yes nengaleeta si kamasene goboka kibuli na kawuku so bw'otunuulira nti yes ogatuusa ku ki kuba kitegeeza awo tujjaga nti nwanyisiza program za government nazo zituukiriza nalogenda sina owagidde mpagidde nga mpagidde ki mpagidde n'olwensonga eyo abakulembeze abali mu bitundu oyinajja n'agamba nze wabanga basabanga obuloli nga tuganze we munampa temula nti ndi wakala myufu njagenda eri nsake nkole ki naye n'okusaka yagaana okusaka n'akatini ke balinawo nako n'akalyawo ate era akomyewo era akole ki asoti njagala tutunulire nnyo obusobozi bw'omuntu awatali kutunulira kala zaffe tweyambe abantu baffe bali mu mbeera mbi ago mazima otuuka oyo n'osanga omukyala n'agamba nze bompe emitwalo 5 sobola okusiika wali muwogo wange nenkola ki nenyimira nga ntereka 10,000 zange ezi 3,000 naye notunulira mu bwa palamenti emyaka 5 n'otunulira oli abadde kansala emyaka emeka bonna kati kye baayiga kugula ambulance tuli wayita baja wakati bo baagala bafu kati time etuuse makinge is kubala nedda otuke waffe nedda otuke waffe yagalo malirize ngende Masaka eno osanga abantu nga bakubaganira ku nyimbe nze ntwala omufu ambulance zirikola ki ziriya naye nze nzikiriza nti nze njagala balamu amakinge east nti wetuba empowering omuntu n'abantu akola ng'asobola okulya obulungi asobola okwejjanjaba kakyambulance ziraba n'emirimu ng'abantu bali bulungi Mami Seto bangi muna njagala tukubirire erinnya lya TV eno yebukedde bannayuganda bampuliriza obudde bukedde soge mumpulirize mmwe obudde bukedde bannayuganda abantu balekerawo okwekwasa nti nze ndi wa Ssaabasajja abalala tebali obudde bukedde abantu balekerawo okwekwasa nti nze ekibiina kyange ne wembanga mu butuufu nfaanananga akacupa kano naye nga ndi mu kkala nnungi munonde bulonzi kasita ndi mu kibiina ekyo obudde bukedde abantu balekerawo naddala bame ba palamenti okutulaga nti n'okugenda mu ssomero baatusala kino ekyasa kya 21 guno omulembe mutebi tuteekeddwa okukola omulimu gw'abavubuka tuteekeddwa okukola ebiriyo ebijja mu kusoma kwaffe ebiraga mu bitumanyi ebyekwaso nti omubaka wa palamenti takola byabano nziba nemunyambye nye Masaka municipality lubajja luyimba enguudo si byange toyi si byange munanga amasomero si byange byani bannamasaka bagenda kulonda obusobozi teera kankubulire bannamasaka bagenda kulonda omuntu afaayo ku bizibu byabwe bannamasaka bagenda kulonda bukozi obudde butuuse bannamasaka batunuulire ani afa ku ggwanga palamenti ofa ku ggwanga lyonna naye ng'ogenda mu ggwanga lyonna ani yakuweerezaayo bannayuganda abampuliza njagala okubategeeza muve mu byekwaso ebyobufuzi ezino njogera zaatukyamya politics zeddate game okujjako ng'oli ddate be bano abatega abakubagane n'abantu bayombe ebyobufuzi kugabana ekisooka buyinza ekirala byanfuna tukuweereza mu palamenti abantu bagenda kuweereza mu palamenti na keeki eggwanga ogenda kubaleeterayo ki bonaaba okireese ogenda kukigoberera otya obanga ba MP tebali manguudo nze nga nalulima mu Masaka municipality nga siina MP naye nenayo business nene nnyo erikuyika 30 ekkubo lya kansoli baali bakalakatamu liri mwange nembasaba nti njala kukyusa oluguudo nalima kilomita zirimu 2.5 nyerako obukadde obugenda mu 8 naye nga sirijje na wange wokka nga ndijje eri ku tanka y'amazzi ebwala nendireeta nendiyisa ku Pine Ridge nendizaayo mu kyaleeri nga sobola kasi doza nejja ne mali ennaku 3 ng'ogipangisa kamu kitundu muli mafuta n'olyoka oshapinga n'olwekyo okwekwasa abantu nga abavubuka abaasomako katono apanga naga nti abantu bange obulwadde bwa sirimu abantu bange ekiddukano abantu bange kasasiro n'agenda awandiika proposal n'akola NGO n'osanga ng'omwana obwana ayambye ku bamulekwa ayambye ku nfuuzi ku bannamwandu nasabye pulezidenti w'eggwanga nga azze Masaka nafunye akazindaalo ne mugamba tisinaba nagenda mu palamenti sasabye nakalulu namugee twagala site
abatusooka bwe twasooka ne bye twatandika nabo bafuuka batya site fe Masaka tukaabe yali akulembedde okudda emabega ne munyonyola lwaki twagala site ne mugamba nti twagala kilomita 2 ez'enguudo za kolasi okisobola ne manifesto yo wali tekiriimu ne mugamba n'ekirala bano abakyala bano abavubuka bano bamakanika ababodaboda abalala bonna abalina busako bwabwe teekawo ssente bannamasaka municipality abantu baagala MP ng'oyo oboogeredde obasakidde obabeereddewo mu bulungi ne mu bubi munange MP n'embaga yange munange twafiiriddwa MP tajja kuziika. Excuse me Nabila, tojja kuziika oli muki wano mu Africa tubeeragana munange MP tulina embaga yaffe ebyo temwanonda kubeera siri wa mikolo abo beetaaga kuba bululu nnyo bafume batuli kozesa seconds 20 osaba akalulu kubanga tugenda kumaliriza mbasaba akalulu bannamasaka municipality nga basaba mu bibiina byammwe byonna owa DP NRM FDC n'ebibiina ebirala amadiini gammwe n'amawanga gammwe mbasaba mu nnonde mbasuubiza obukozi mbasuubiza okufaayo okubeera nammwe mu bulungi ne mu bubi mbasuubiza okusaka mbasuubiza okuteesa obulungi mu parliament mbasuubiza okuba MP w'omulembe omutebi ate ow'ekyasa kya 21 nga nsaka mu gavumenti nga nsaka ebweru wa gavumenti mugenda kumpa passport myufu diplomatic passport nga bwe ntalaaga ensi eno mbagirayo ebirowoozo mbagirayo nkulaakulana mbagirayo ssente mbaagaliza obulamu obulungi mwe bakyala mwe bannamasaka mwe abavubuka mwe abali mu galaji mwe ababodaboda mbeebaza okunsoosowaza munkoze bulungi ku bifaananyi byange ku mikolo gye ŋŋenzeeko ku ziiraale zange nakubyeraale Masaka banange mwebale ensi n'ekwata kalengi kati nga February 18 keera ku makya genda ku bokisi soosowaza Ssentongo n'okujanjawaza janjawaza tunagiteeka ludda wa bannamasaka kubanga kino kyemundaze tugenda kuwangula Nabila tukozesa seconds nga 23 osaba akalulu Bannakampala Bannakampala mu constituency zino Kawempe North Kawempe South Rubaga North Rubaga South Central Division Nakawa Machinde East Machinde West mwenna nga bwenzize entambula nga mbatuukako buli kitundu mu buli zone mu buli muluka mbasaba nga bye tubadde tunyumyamu mu bimanyi nti tunyweze ekibuga program ezibadde zibasanyusa zenkola obuteebakira mu parliament nga MP wammwe okuba nti ndi mukazi ate eri antama twongere omulimu ogwo mu maaso ng'ate nsabira n'ekibiina kyange obanza ekisumuluzo nyino kisabira akalulu ekisumuluzo nga bwe nabagambye wano mu Kampala kiggulawo buli kimu tetuyina bye tukozesa birala ffe tetuli balimi tyoba tunabagamba ki ffe tubagamba ekisumuluzo buli muntu bw'aba nakisumuluzo kyaba aweddeyo ow'e Kampala agulawo mmotoka atandika piki ye atandika seefu ye ofiisi kisenge nyumba ate ŋŋambe ki ekisumuluzo simbo twagironda tukimanyi naye nga 18 jangu simbo y'ekisumuluzo ogiteekemu kyoyina okiteekamu akakunga ako kakuume butiribiri ate tukuume akalulu kaffe bw'omala okukawa Dr. Besigye ng'okkirira ng'okawa Honorable Nagayina Bera Sempala n'abalina ebisumuluzo awo nga bakazi ng'awo ogamba nti kiwedde Honorable Kasule seconds nga 2 twebaze otuwa akadakika kano nga mbagambye nze ndi muntu wa ddembe saagala bya bukulembeze bya kirwanyi nga mbagambye nti abantu ba Kyaddondo constituency fe tulina omukisa tusobola okulima ate tusobola n'okukola emirimu emirala akati abantu bamwe era mbadde mbagamba nti woolaba abantu abakuŋŋaanya ku katale noonya kyobaguza noonya kyobaseera nabo basobola okukuseera byabwe akati tugamba abantu muyina okuyiga byonna muyina okuyiga okujja ebyamaguzi mu kulima kwammwe ne mukufuulamu essente akati ekyo kyekitutawaanya ffenna wano naye nkubiriza ne bannange bana bajja mu palamenti jangu ne proposal gyosobola okuwa gavumenti ekolera abantu ffe ng'abantu tusobola kuyamba bantu ne tumalayo gavumenti erina ssente birowoozo byokka byeyagala kati nga yasabye site e Masaka kisoboka ne bw'osaba obusabye enguudo n'osaba kigambo site ne n'ogamba nti tuwe kilomita 2 mu ezeetoolodde Masaka nga za koolaasi gavumenti bwe yeewola ssente nakikuzimbira site yeekola yokka ekiri mu linnya site si kyekikulu naye basabe ebyo ebisobola okuyamba abantu bongere okugaziwa paaka zeeyongere okugejja emirimu gyeyongere mu kitundu
so government erina obusobozi oba oli mu government oba oli mu government oba oli wa party ya government oba toli osobola okuwandika project. In fact nze kubulwa kiseera nali mpandika project ekwata ku sanitation waste disposal mu Kampala ne mu ggwanga lyonna. Omufaransa ambassador ngamba yangu akoma ntu naye olwokuba nina obuvunaanyizibwa bungi kyamaani finance biki nembulwa time era ninga ndi mwetondera nti nalimu okujja tumalize project eyo naye ebya sanity ebya waste disposal mu Kampala byokka nabiira byokka nabiweza watu olumanyi Olufaransa olumanyi Omufaransa akubinze njagala omalirize mulonda kasobola batise bunya ye mbakawo asobola okukolera emirimu gyo ffe tubakolere nga nammwe mwekolera awo tujogatira emitwe tutwala eggwanga. Mwami Kasozi tuwase eddakisekeri sabiri Makinde East muwulidde ababaka ababaddeyo bagambye nti okujjako oli nga talina kwegamba mutima gukola proposal tasobola kulobinga olaba abaddeyo ng'ate era akkiririza mu gavumenti eriwo yagenda mu parliament nga talina ndowooza ekola proposal kutulobingira kitegeeza etumuzaayo era emyaka 5 gijja kubeera bwe gityo. Mulonde Kasozi mukimanye ndowooza yange mbagamba nti nze kunkulaakulana yeddoboozi lyange lyenina eri abantu mukirabyeko kyenkoze ate ekisinga obukulu nti si kusosola we tuba tukola enkulaakulana oba oli wa DP oba wa NRM oba waaki ffe kyetwetaaga kulaba nga ekitundu kyaffe kikulaakulana mu ngeri gye tusuubira nti yesobola okuba nti twekulaakulanya. Nga 18 basebo ne banyaba Makinde East ab'Ekabalagala Kansanga Kisugu Wabigalo Gaba Bukasa balonde President Museveni mulonde Ibrahim Kasozi bwe muva eri okutikinga Dr. Kizza Besigye kuba obukedde bwe buno tukyuse tufune gavumenti ezigenda Kasozi tumalirize ng'omala okutinga Dr. Kizza Besigye n'otikinga Ibrahim Kasozi era njagala okubakubiriza nti mujje mu bungi enkya Dr. Kizza Besigye ali mu Makindye nga nnyonnyola program za FDC ezigenda okulaba nti eggwanga lino zizijja mu mbeera bannaffe bawulidde wano bakubagana mpawa corruption bebabba bebenyini bebibba kakati Dr. Besigye aleese obukulembeze obugenda okuba nti bujjawo embeera embi tubenga tweyagalira bannange mbebaza okuba nga tubadde wamu ffenna mu programu eno akabinkano. Nudin Ntege ajja kubeerawo ku Sunday sawa 5:30 okutuuka 6:30 mu programu era akabinkano. Mbagaliza ekiro kirungi.